Minista akola ku by'enteekateeka z'ekibuga Isaac Musumba agamba nti mu kukuba pulaani z'amayumba baveeyo n'enkola ennambulukufu gye balina okwesigamwako okulaakulanya ekibuga. Minisita ng'asisinkana abakubi ba pulaani bano ategeezezza nti ekizibu ky'ekibuga Kampala kwe kubeera n'ebizimbe ebitali ku pulaani ng'era y'ensonga enkulu eviirako omugoteko gw'ebizimbe mu kibuga n'okuzibikira amakubo g'amazzi. Wano Isaac Musumba wasabidde buli kibuga kibeere ne pulaani ennambulukufu abantu ssekinnomu ze balina okukozesa nga bazimba ebizimbe eby'enjawulo. Batuwe pulaani ffe nga gavumenti ze tujja okutwala mu byalo, tuwe tuziteeke ku magombolola, tugambe nti omuntu yenna ayagala okuzimba ku pulaani ziri ku gombola, genda olondeko emu ekwatagana n'ekitundu ky'ogenda okuzimba nakyo ky'oyagala. Ezo zo gujja kuba buvunaanyizibwa bwa gavumenti ozifuna mu baplaani. Bo abakubi ba pulaani bategeezezza nga ebizimbe ebisinga wano mu kibuga Kampala bwe bitabeera na pulaani wadde nga bo abakwasibwa kontulakita bagamba nti baba bakozesezza bakubi ba pulaani ekintu ekiviirako n'ebizimbe okugwa olwo nno ne bitiramu n'abantu. Nga bwe tubadde tubiraba nga bigwa kisinziira kuva nti ababadde bazimba ebyebizimbe oluusi tebafuna amagezi kuva ku baakitekita baba nga ba balina obuvunaanyizibwa kubanga babawa advice eyo, kubanga tukirabye nga bwe tukola investigation ku bizimbe bwebityo osanga nannyini kizimbe ayezimbira nga bw'ayagadde nga tafunye advice. Bino byonna bituukiddwako mu lusisinkano lw'abakubi ba pulaani abadde bajaguza okuweza emyaka 5 bukyanga batandikawo ekibiina kyabwe mu 1996. Ku Rural Kingdom TV amalindirire Senyonga Beka Mulinde. This is Kingdom TV.